lifestyle amanya azisiga amurishide nkora ne diga wikiri fisali ku kamera sali oyo ndozo omumanya bwo e diga wikiri fisali akola omulimu gwa tendo ok editing anokola chiwa manjo gedede na nzanyiriza naye kwenda boli koligino onaje bali byetulya bingi tulya bingi president Jamie sana chijia kulike mmeri yunanga jenja gara yunanga. Tipaka antidero chino chetuwa fungi. Bale ita nuronda kuburosi. Jotale zine bajizayo. Ateka uogama tebi intu bineno. Amuntu ya kolo yambi wa kuwerele. Hambebu za kasendo wako kavawa. Mwafi tulituwa kola da. Tuli uwerofu. Uchitekete. Tuwa kola desente. Government teka mba. Ya bonna bonna buli ya gara teka mba. Ntubabere yo yuropu. Nakubira na gamma ne webale kuyamba bana Uganda mitwalo jije biri ja dola jiriye mitwalo ja dola ye buyambi bwafe bwabwerere atena bwe bulibera fe tukolene na katonda okay ochitegede nze wendi nja kusasula abakozi nja kusasula baroya okulaba nje mirimu jja majikola chi abantu babereyo ne benyoma njagalo babulire nti tokoma mu Middle East obamba walabu oka nensenda logenda yo ne bwo kwanga bonna joli ateba na Uganda bameka benyambieko nga bali stranded mu UK US aliye yemba se ya mu mark passport ochitegede ki aliye tayina ngeri jja funa mu passport kudawa bitabo babi sura bagendera kwasa ira munanga okuleko yale mu North Korea totawa batoroka mu Olympics singezo passport ya jireka munsawo atotoroka mu Olympics nogena ne passport bakwa identifying saba na Uganda ne besa ndi baina passport ngani system ya Uganda tebacha ajimanyi bali yeyo tena Uganda tena lemiro ya ruera bida nanga bugaya president nyambontu kireko ku ndana veyo mbulile ndi process yo kufuna passport ngadye no mu UK yete oyo ne muyambira ogendo laba kozechi ajifunye kodatawo ibulishimwe ingaliye nakandi munne njagala kudda ne nkoze ntya ndi mu UK ndi mu China byankwatire no passport yange yagwako ne mugaka tyomanyi emba seno kanti wandikire wendi ne bwetu kolebote ne bwetu ogendo langa bamuwade tro emergency travel document nga komiye waneka kati omulala ayagala kufuna ku namba ki nyabu ku 0757986069 teka ko ka message ku WhatsApp go yogerobu zibu butujja kugwana okay oli Uganda boy ino busobo zikuba direct tujja kupikinga ikale omukuru mu muulide kati wali wansonga eri mudira abana gana signing a contract myaka 2 ina bela mu kiyumba takirizi bafuruma taina mikwana ali aba kule babajja ku wifi ne wekanga ngabamu baba feredde ku social media nafunira ke kisajja na kimufera abane babera mbyo busegu abane babera okukwe ugulaza ku TikTok Gorozo muto kumala keyo contract na ina kubera ombula muchi contract oyina kufuna byojongerako okay baba agenda okola contract iyo ngajiri myaka 2 oyina kufuna byojongerako oleme kujja mu sente zokka bogende weero obera exposed ku bintu bingi wava mu family ngate muri chuma kyozangoi Nibuli lunako ichiita kole medwa no kuchitegera mapesa bwebaganyiga. Olemedwa kutegereza cotton bwebazoza nezaji. Obatu chitta. Akubulira. Njagala nnyo bwobo genzo kola emyaka 2. Totunulira cha sente chokka. Wabula bakone choyongera ku sente. Okay. Tu bana Uganda banje ne baganda bange babuzabuzidwa ne badda ku TikTok. Ne bagala obulamu obuleekaana mu obuleekaana. Neo lumalirizanga ne sende zimubuze ewe nenga tayina kyayongera kona. Maiti TikTok balimbye limbye. Waluno naba ferandi bajifuna mwe sente. Nimubate wekolera content uongo da mu nyimba za muyimbi. Oyinza okunga manti ofuna mu TikTok sente nga waluno na funa mbezo. Ugire kutaba zifuna. Ngwenga sikwa na nyini content. Copyright. Copyright. Oli mu nyimba za radio, oli mu nyimba za ningo ngambo zifuna mu sana ngeya. Bakola slow motion videos. Tazibi yongo zikola wa slow motion videos. Gwe muri kuola baye nanga ze mu ruyimba rw'omuntu. Tasasubwa ku lwecho. Kubanga ruyimbo rulina nanyinirwo, singaba nasasula buli omu, bana asasula bameka. Oshitegede, nyimba zo zili na copyright. Ate kati abayimbi ngabo bamanyi. Nabo bali ya ku music yo. Oli takulimba anti asasulwa ngatakola content we ngoluyimba siru lwali awazina buzinyi efode kitagasa abamara bisera abamara bisera kati yoteli yo sente ochitegere atatogenda kufuka cha kutu cha kusekererwa
bana kula bakusimu buli omwasekerere gwe njagala obudde bwammwe mubukolemu ebintu ebigenda okubagasa ngoze na wano eriyo mukyale yankubidde weyo mbalala naga kayanja nze bwe nagenda ebweru natunulira nnyo abantu bano balunda batya bintu bino biyige era obiteeke mutwe bako kyoyongera ku sente z'ogenda okukola ebweru sente zo zigenda kujja naye obudde bwofuna free time okuleka okubuleekaanamu bw'osobodde otya okubukolamu ebyamagezi oba okubaako ky'obuyigamu abalamu ina ne wifi nga bakama bamwe be babayamba be bazisasula okitegede sigamba nti buli omu ali eyo bamusasulira wifi n'ennamba ennene twakirwanako babasasulira data ne baba bakusasulira data fuba nnyo ogende ku intaneti omanye kati mbeera wagaliisizo ente z'abano bo bazironda batya kolayo kakosi ka myaka ebiri ku intaneti mpola ng'oli ku YouTube tolaba buseegu teweegasse ku balwanisa pulezidenti wo kutandika kugobererwako mwawule Alvin Kayanja okitegeera oli awo oli ku balwanisa pulezidenti wo bawalaikes okitegeera tomanyi nti oli mukwesuula okitegeera bano basumbuyi ne woyogera president abantu anti ogera no bitabika futwa tumanya ono waffe wano oba kadi tumara wano tuba tuogera kugwe ke boboli kugucheyo yogera kunze zategera cho yogera ne choyita mu okitegera obudde bo malengo ononyereza ku bintu ebipya kati omuntu tabere ko ku Facebook nga comment dabayo dabayo akantu ako bo katunulira akakuba juice waka akantu akakuba juice nengeri je bamuchusa chusa mu ngeri yenjawo genda ku Google oba ku YouTube ogambe obuma buno bwembuga tobunji tebuyinza okufuuka ate sente zino zenkoze mu nyumba wano nembu shoppinga bunji nentandi kufulumya juice kujawo muzibu era wefuula wano mwana we yakoma ona gama zinjizo sika chips sika nsike chips wanene machinde munkole liyo munkole li modernized dio baya kola ordinary level kumfuna ye watu weyatandika kumfuna ye aha muganda wanga bana bakomyewo banji nga bachika chips mtege iyo mwana ali wali eri bamuita K Emo Donald is azinderivaling ano zinderivaling iyo kadama yakola McDonald's yiye oshegede iyo bana je bali ba kadama KFC ne pressure nakola iyo abo bazeka badda mubiri ebyakusikira mujalo ndali mukurambe nyi oshegede nayo nze nzija abantu bano njogera nabo Nemagamba kwa chintu kino wakolo cho chiteka kuleve ndala. Ntinze nalabanga abantu banengere je basika mu chips. Abawalabu. Atene mfuna no obudde kubanga nafunanga ne byo bakozesa. Butto waliye waka emere weri. Nensika mu designs ezenja wulo. Twa exposing bweri machines ezisala chips ezenja wulo. Nenzi nonyereza ku internet. Nze bwenyongera muka. Sifuna ekyo kole waka. Kati omuntu yagenda ku cheyo. Nga yaveno nga musibi wa mvi. Nagenda nga focus ye. Ajitadde mu kudatandika saluni. Period yo jabira yabire wa. Ati kati labayo. Omuntu oyo ani olon kugamba uyige ebintu ebipya. Abantu bano babera ne internet. Enviri zabaye walabo zetunuli. Simera nko mu nyumba ya Muarabu. Nenchi manyi bulungi bayina buli chuma chonna ekikola ku nviri zaabo. Naye omuntu avaayo nave buwalabu notuka nokimwanga tamanyina kikozesa. Oba batyo byonona. Batyo byonona. Genda ku internet. Internet muyigo kugifunamu. Okitegeera. Genda ku internet buli kyolabye nti kana akuuma bakayita batya manya kwegali. Kateke mu YouTube. Types of this kuma kenda bye. Bakuletere bika byonna obudde bwofunamu. Funa ekitabo bwe kiti ekinene. Ofuna okutabo bwe guti. Tandika okuwandika notes zo. Omwana ya Veno tiyasoma. Kola atya. YouTube ne nini ezenjawulo mwezili n'ebifaananyi obiyigirako. Era n'ekyo gwe kyoyite kye bataasoma kyoyagala okukola. Nina omwana yansanyuse nnyo. Ye yayiga ensika ya chapati empya. Yeddira buto w'obwerere gwe bamuwadde. Nga kwakolera exercise akola na za design. Banayugana mwamanyira chapati netolo. Kati wano chapati yoyo mwana njikola. Nga mugambe ne shape jenjagala. Ni mga jinte ni mwamaso. Jikole muli nyali anga jikola chi? Chapati. Chapati. Na jiteka mwamaso. Niyo lukuba ya tukeri. Na afu ningane yobwerele weri. Baliwe ba mugamba anti tukolere chapati. Na azikola mu design za ya gala. Aftuala yo bude. Na chapati yo njagala jira wako. Ani ngugambo ina sende tujiodalingi. Ingeri mama. Kadama duka weri. Oyobi ya igeri ya bikorida wano.
Capital ya muvenge kuvebweru okudde wano kutuswaza. Ovebweru odde wano tukusange mu wino ngotebe yangoye. Ebintu togenda kukola bipya na yebi waleka wano bikole mu ngeri extraordinary. Kitege. Kefu seyo jemola bo ba McDonald's etunda chips zezimu neze basika kukubo. Ekitulisa KFC nti bazimodifyinga ne bakuteerako ebipapula obuntu bwabwe oyina ne wootuula. Ozobola n'oziwodolinga ku simu ne zikola ki? Ate nga toziridde ng'ozenyinyala nti balungi. Ne bw'olifa ebweru n'otandika kusiika chips ku kkubo nga n'enfuufu egenda mu jjala eri. Oba tolina makulu. Okitegedde? Muyige ebintu bye mu exposing zeri ebintu ebipya. Kifo ky'okudda ku bintu by'okwesiriwaza. Kifo ky'okudda mu bintu by'okwesiriwaza ku TikTok. Muli omwo mukyusa firuta bagenanga baddugavu muli tuli batomera no batomera. Iye mukadde yankubira naga akayanja oliotya. Ndindi bulungi. Nonyo omwana wange ku kisaawe naye tekimpeddeeko. Okitegeera? Ebifaananyi ampeereza bizunguugi. Ngenza ko omwana muddugavu. Omwana yaweereza maama we ekifaananyi nti maama nkomawo osiro we yapooti buli. Niyo tuuka ku yapooti ng'omuntu amuweereza ebifaananyi nti ebyo by'omuzungu. Omwana muddugavu alinga ebyanda. Abasajja babakyayidde wano muli ku TikTok mukyusiza enfaanana yammwe muntu agenda okutuukako nga tagaana kunyumya bigambo bibiri naawe. Mbalabe zikulinga embalabe naye nga tolina kifaananyi kirimu mbalabe. Lwaki muva ku original? Ayiga engeri y'okwerongoosa olususu. Byonna bibeerako ku intaneeti. Okitegeera? Intaneeti mugikolemu omugaso omutuufu. Kati ebyo ebintu byoyogeddeko omuntu myezi esatu ekyaba kiyizi. Kati mwononye ekipya. Bwato mwononye ekipya. Nina omuwala gwe nja kubaleeterako wano. Ava Jordan bamuyita Ali. Oli akusalira kye bayita ekyokulya furutusi. Nazisalamu obunyonyi, nazisalamu obukoko, nazisalamu obubuuka, nenga furutusi. Gw'ogiri olowooza olina ku nkoko naye ng'oli ku nnaanansi ewedde omulimu. Nga agisaze nga nkoko. Iya, agisala mu design ez'enjawulo. Okitegeere? Kati ng'abantu ng'aba bakozesezza omukisa ogwo okufuna ku bintu bye baguze bakama baabwe n'atateekamu ssente ye kugula n'afuna ne machines ez'enjawulo. Kati oyo mukyalo kimanyi basobola okumuemployinga ku restaurants enene. Just kukola ekyo. Twagala eneki eyo etandika okuproducinga abantu abanjawulo. Bave mu kweyerusa. Iye, ne kati bakadama ne basekadama bamanyikiddwa gwa kuleekaana. Ku TikTok buli muyimbi eyakoze oluyimba lwe muddamu. Mukoleyo ebipya ebyinspiringa abantu okukola emirimu egyo. Mwafuuka baasami bwe mwagenda ebweru. Okitegedde? Omanyi n'okubatabukira ku ekyo. Nze ndi pulezidenti ate mbagambe ki? Okitegeera? So twagala ne kyeyo tubeere ne products eziri quality. Omuntu avudde ebweru ng'okimanyi nti emmere gyajja okkuwa eri standard. Bisoko byonna ono kawunyira ono ki byonna mu ebiri omwo. Kacumbaali, kasonsomola, ogiryako ne corona n'abulirawo. Birungo byonna byaba ataddemu. Naye omwana n'ava eri nga tasaana kunyiga na matooke ga wano. Talina kipya kyayongera ku mmeeza. Okitegedde? Omuwala bw'afumbye ki? N'omukyalo ewanga kufumbira omuceere guli ogwe buwalabu n'ateekamu n'enkoko na biriyaani. Omuntu avaayo n'agamba nze bisijja bikola nesomere Bible ndowooza naye aba mutuufu. Aba mutuufu naye ati nkugamba oyongeddeko ki? Kuba Bible wava nayo wano Uganda. Olwedde agamba omulimu nguyina ndi mukola ate njiga ki ekirala? Nedda maama togenda gukola lubeererwa. Ogwo si mulimu oli ku bupakasi. Okitegeera? Ye twagala ovaawo ng'ofunye omulimu mu mutuufu. Byuma ebyo bye mukwata, mubikwate. Omanye nti ddala kyuma kyoza engoye kye kino. Naye ekya bizinensi we naaba njagala kukola kyoza engoye ku kyalo kyange, kyo kibeera kitya? Yigira ku kino nga bw'osoma na kiri ky'olaba ku intaneeti. Okitegeera? Abantu abo balunda. Ente zaabwe lwaki zo zivaamu amata mangi? Abaana ente emu ewaka nga ye bagabirira. Amata bo banywa ga mbuzi. Babiriisa ki ebintu byabwe okugejja? Omuntu n'avaayo nga tayinza wadde okulabirira enkoko wano naye ng'abadde bwera. Okitegeera? So twagala abantu bano bakyuke bave mu buno obulamu obw'okuleekaanira abantu obutaliimu ssente baveeyo nga bali product nnene. Ffe bankuba kyeya association tujja kuba tetukyagambikako wano. Ebyo bye byange. Kale y'oyo omukulu Kalubeere.